Ochalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Bingi ddala amazzi dining sofa set ebyomu bibo flat screen bino byadde bingi ddala. Omukyala mukaseera kwe badde yambadde cream ne green. Sharita's Haircleanic yabaddewo okumukyusa enviiri. Mukwane bali kubeera ng'oli mukulaba Delta TV tukole ndi wano n'omugagga akoye abaana bakola abaana basombye ebintu okikoze otya naye mugagga naye nze nyongera kubiza abavubuka bannaye tukole nnyo buli kimu kijja kutuukako singa obona okanga okola nnyo okoze omukolo ate ekyokulala mwongere okwagala bakazi bammwe. omukolo guno ogutegekedde ebbanga kiki? si myaka mingi nnyo naye twakipulaninga ne mukyala wange netugamba kati betukozeeko bimala alina omukolo tugukole ku mwaka guno ogutandika ate mu makati g'omwaka tukole ebirala kuba tukoze ebintu bingi nnyo. Abantu bangi nnyo babeera n'ebirooto ne babeera nga bawishinga I wish n'agamba nti from today onwards you wish era nakusimba emmotoka ya wish abayengalo ebisumuluzo wabira naye owulira otya naye muli siina mutawaana gwonna batamusanisa omukolo gweokola ng'olinamu essente aye bana wasiwasi bannange mukole emikolo nga mwetuuse kyembakubiriza bwe okola omukolo nga wetuuse nga tomanyi tate gundi agenda kummanja ate biki ekyo kyekisingira ddala musoke mupulaninge ne mukyala wo mutuule mukyalawo singa banga mukyala mutegeevu buli kintu mukikole mu budde bwakyo. Alize mukyala wange twatula mukyala wange mazerayo emyaka 13 buli mwaka tulina kyetukola ntugamba kati mwaka tukolakola kino era twakipulaninga. kale sebo webaze ku bantu bannaye nebaza mikwano gyange mwenna yalina kyakoze omukolo guno okubeerawo kuba ekyamazima bwobeeramu n'akasente n'emikwano bamuna gyakasente era kubanga oyakimala wakwa miliyoni nga 5 enkyala ojamuwa 10. bannanga omukyalo ogenda musimba emmotoka ekyo kitono mukyala wange byayira byemuwadde ekyo kitono kwegamba wasazeewo n'ogamba kookole jase yamugwireyo kamotoka ka mukolo naye ng'alina emmotoka gyavuga ezinga eyo kamotoka jako okawizi namugete jasika kutwala abaana ku ssomero naye ng'alina emmotoka eyiye naye omulaba mubuuza ovuga motoka ki ajja kubuulira naye oli mugagga olina sente kunoonya sente kirungi kamotoka jasika kutwala abaana ku ssomero kitegeera twagala nnyo senga tukulibaza olw'ogobaddiiro
era bakojja batata basenga bamama bonna tetwagala bakunyigire n'abako tubakomagidde Webale komaga. tuba tugenze netuleeta ensumiko z'abakulu Webale. kyetukoze kiri kimu omukatuliki maaka kwali tukwebaza otugobera ddiiru ennungi eyajja n'emikisa ddiiru ya beti etugaa tukuwadde ekirabo kino omuntu bw'agoba ddiiru n'etoolayo enjawulo yagifuna enseeraba senga mwebale goba ddiiru Tukuwengaleza amaanyi. gwolaba nga si muliraana ng'omujja mu layini temwesindika mmere ya muwogo ejja kudiba Abo bataka. ate bwe bakuwa ng'oweta Ddala. totwalira jjajja wasenga wakojja wa taata wa maama w'omuto kale maama mwebale kuuma beti mwebale musonseka bigambo birungi ne tumusanga ebeera y'omutakadda owa yani akikuwadde kati ddayo tuule omanyi nti nze mbigaba ojja kuyiga Omwana akoza omukolo. abeewa kiseka siwulira kaluulu Ekyewunyisa abamu si bataka. Semuko, nkwasa enkoko eno nga nkusaba ompe mwannyoko Namala Betty abe mukyala wange omulungi era nkusaba tomulyangamu enkoko endala yonna. Omulenzi ayogera bulungi. mukola enkoko ejja kuggwawo naye tetwagala ekuggwe ku mimwa buli lwawuliranga ng'oyagala kulya nkoko ebbaasa yiyo aleese ennene sente bwe ziggwangamu enamba y'essimu ogimanyi bw'okuba toyogera bingi ate abeeyo gye bali mwanyinaza ali atya oyogera ekigambo kimu muko beeni tiwanje muko momane Abayi batuleetedde TV tukubengaleza amaanyi. tetugireetedde mmwe tuleetedde taata ne maama Kati nze sinze taata. wamma yeggwe Panna. mube tugireetedde Amerikira bulungi nzi wakubakuba kombiri amasugano tinutona otwero twaterera. Mulundi ogwokusatu yayambadde mushanana nga gwa blue ne silver anti alimu olunyankole yadde nga baavaayo ne basengukira ne badda eno mu Buganda e Masaka era bw'atyo yasaze keeki. nya satu biri emu siro nga gwe muganda w'omugole omwami kikyokoze mbadde mwannyina agabe ekimuli sisita ow'ensonga oyo mwannyina ze muto sente azikoze muto tuvudde wala ne brother waffe tusanyuse nnyo okwanjula mukyala waffe era bambi oyagala bagamba ki leero mbasibirira bugumiikiriza obugumiikiriza bwe buwanguzi kale sebo gyebaleko kale mukwano naye gyebaleko nnyabo muzina mutya nga muleeta abaana mu kidaala kati embeera ng'eno bw'ogira nti omukolo gubadde gwa mami Beeni awo tukikuba mu santiri ya ngeri ya Beeni tuti Beeni omanyi kati ennaku zino engeri ya oteekamu sapooti n'okikuba n'obanga mpubirako n'ennyabo ng'embeera yeeyo ogezezaako okijjayo naye mbutuufu okijjayo wekibeera 10 ofunye 9 webale kusiima mukwano omukolo maanyi naye mbutuufu twebaza nnyo omwami Beeni ataddemu ssente okutwala zaamu ne Delta TV tukole bane Delta TV erina amaanyi Delta TV kyesituka ku guno omukolo Delta TV tukole maanyi banange Beeni kyatukoze Beeni maanyi Alaze people power nentumira ku mukazi wange Mase Nabaka nange nzija sawa yonna amina kale sebo bako kyogamba abagole kye balina omumanya naddala ku mikolo bwegiti kimu kyokka tukuleke emikolo nga kino ebiseera ebisinga abagole abakyala n'abaami balina kubeera nga baagalana ekintu kibeere ekyo kimu mukwano one love Delta TV tukole Dual Entertainment kyekibiina oluvannyuma omwami n'amuteekako empeta Kubanga
Emmunyenye ziryoka zibwatuka mu bbanga. Beti teekawo omukono okugenda empeta. Sokolako omukono ogwo oba tekuli empeta yonna. Aha, kati teekayo engalo asseeko empeta. Eyo makkati eyo obossa eri abakabona. Bwatyo n'akussaako empeta nga bw'ayogera ebigambo bye. Taddeko empeta eno. Wankugobako kawawa yenna. Sagala buyaye wonna mukutawanya. Kawawa. Wafuna nze wamala totawanya. Basi. Omuntu bw'afuna ssente n'enjogera ekyuka. Abatalina ssente be boogerera waggulu naye alina ssente eddoboozi liba eri awo nga lyasaakaala amasavu. Weewaawo. Kijja kumala. Ate bekiraga ku mpeta. Kimbadde ekyokuyiga. Kimbadde okuyiga nti omuntu olina okuba n'emikwano era ndabye kati emikwano gisinga oluganda. Kuba Beni bamulaze emikwano gamba ebintu byonna nga nawe bw'obiraba. Kale bambi. Kabuka Mwala yayambadde gold n'agabira buli yabadde awerekeddeko omwami ebirabo. Wabula njagala okutegeeza bamusimbye n'emmotoka. Mukyalo ono bamusimbye emmotoka okumwebaza okubeerawo. Beni tikula omwana oyo. Bw'omala omutikula jjukira jjajja ke yatukolanga nga tuva okukyaba enku yatukwatako mu mutwe. Naye mu gikwateko ku mutwe awo mulage TLC. Jayogedde tuwayo. Ete tukuulya ddoboozi. Kwano kuwagira akalabu kano. Mulimu buli kimu. Mulimu ebyokulya byonna byesibakwata. Naye mukwano nyamba. Frutisozirya muje. Akalabu kano. Byonna gyotambulira mukwano. Ziranga saawa Mwebale kuleeta mikolo gyamwe ku Delta TV ekyasinze okubeera ne waka mu mikolo. Mwebale kuwagira Sharitas ya Clinic. Tuwagala nnyo. Yazalira omulenzi Agenda maaso ne City Bridals Kamukamu Plaza Quinty Road eduka namba GF34 omwe banaffe aba Hill Water kansubire bobeera olaba embaga obeera omanyi kyolina okunywa Hill Water amazzi geebulamu naye ng'onywa amazzi ki Hill Water purity and nothing less katukene mukyasinze tusanyusa Programu yaffe ewedde ebeerawo buli lwa Sunday ssaawa zibeera 11 mpaka 1 ng'era nga bulijjo nkoledde wano eno ku Malakai Ecology. Malakai Ecology kifo kirungi nnyo omukwano gwanoonyewo okuwummulira n'ova ku mbeera y'obudde y'omu Kampala. Kampala ali congested ojja n'obeerako eno empewo z'ebimuli ne zikufuwako n'owulira ku binyonyi bwe biwogana okitegeera n'owummulako n'olya ku kyennyanja. Malakai Ecology is the place to be wano eno Quinty Road ekitende ng'okutegeeza gomesi yo yange nagyeyambaza gomesi yange ate era negamba nti no engato nzijja wakato sales center wali eri ku Capital Center Arcade kumpi ne Nana Center wali eri mu paka empya okiraba kakati enviiri ne makeup kolebwako Sharitas ya Clinic nga tuli wali eri ku Nasa Road ezimbe bakiyita Sal Complex tusomesa n'abagala okuyiga enviiri ate nga engoye ennungi ez'abagole eza gowns ogenda ku City Bridals ku Kamukamu Plaza Quinty Road eduka namba GF 34 opangisayo gawuni emu ku City Bridals ngakwirako dresses zaweerere ate bw'obeera oyagala okubeera ng'oyagala gaggawala subula Hill Water oyagala kukola mukolo mulungi gunyume subula Hill Water oyagala bakuyita omuntu atambula n'omulembe regardless of wa wookolera nywa Hill Water okitegedde bampita Sharita mazzi mawanvu bye bye.
obadde olaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza ne Hillwater Purity Nothing Less. Omukwano leero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo